mbalamusizaako mwebale nnyo okubanga mutugobera nsuubira mulungi obulamu mugamba butya mwebale kubeerayo ensonga bulijjo esumbuwa abasiraamu oba esumbuwa abakulu mu busiraamu naddala obwekibuli ensonga y'omukulu Sheikh Muzata n'obubate ensonga eyekuusa ku bujjanjabi ku byobusika ndoza nenga banaye maali ey'abaana omukulu gye yaleka wabadde waliwo okusika omuguwa ku Sheikh Muzata ku mukyalo omukulu Amuna Bijirita mugomita Amuna Bijirita nsaako n'omukyalo n'okulusa omuna bunnya Sheikh ya Falastia olunaku lwaleero kiraamu kyekifulumye mbadde ndi awo nenkiraba of course nenkiwulira ku Pal oba nenkiraba ku Pal oba nabo balina omukutu gwa Facebook aba Pal FM kubaddeko Sheikh abadde asoma ekiraamu ekyo basomye ekiraamu n'ebikirimu tebasomye byonna ng'ebikwega byaleka na biki wabula basomyeko ebyo ebyamakulu ewali point of interest jjukira babadde ng'otawo n'obutakkaanya wakati wa Amina Bujirita n'omukyala ku lusumu nabunya era nga bano baazaala abaana basatu ababiri Amina Bujirita abajjala bazaala omu nabunya yamuzaala so waliwo obutakkaanya ku ani asigaza ennyumba ani eno gibeeramu njagala babulire ku bimu ku bibadde mu kyapa mu kiraamo kino okusinza ku bibaddewo ekiraamo kino kyawandiikibwa ng'ennaku z'omwezi 12 ogw'omunaana 2022 Sheikh Muzata mu kiraamo kino yatandika yeyanjula n'amannya ge nti ye Muzata n'Ohubatte mutabani wa Adam Bale n'omukyala Nalukuma Hamida era nga yeddira njovu omukulu n'agamba nti yawasa omukyala Amina Namawejje n'ogomita Bujirita naye ne baawukana yamuzaalamu abaana babiri kuliko Amjad Sozi n'omuwala omulala erinnya siriwandise bulungi kuliko n'omuwala omulala then oluvannyuma bwe bamala okwawukana ng'amuyinawo abaana babiri n'afuna ku lusuumu n'abunnya oyo omumanyi bamuwa kyasoma n'amuzaalamu omwana omu omulenzi Anwar Sozi Muzata Sesanga kakati atugambe nti mu ndagaano ye mu kiraamo kye nga Sheikh Muzata afudde talina mukyala era abakyala bano bombi Amina ne Kulusum baali baayawukana dda ne Sheikh Muzata baali baayawukana dda afudde talina mukyala gw'alese ebyobugagala byonna okusinziira ku kiraamo kya Sheikh agamba nti byonna by'abaana be abasatu okuli Amjad Anwar n'omuwala abaana basatu be bali mu kiraamo kino era agamba ebyobugagga bye by'abaana tekuli ko kyabugagga nakimu bamaama kye balina ttwala ku lusumu talina ttwala kukala ekyobugagga kabeere Amina Bujirita okusinziira ku kiraamo bwe kibadde era n'awunzika ng'agamba mu kiraamo kye nti tewabangawo byawandise byonna oba bye yawandiika tewabangawo abikyusa tewabangawo akwata mu kiraamo kye n'akyusaamu yadde full stop weyagiteeka weewo okusinziira ku mukulu Sheikh Muzata omugenzi kitegeeza kibadde kitusumbwa kimaze okuba nga kisalibwawo luli baali wadi Muzata jeno nga batuuka kati awo ensonga era basheeka ne batabuka nnyo abadde akisoma Sheikh oyo baadde Sheikh Andawula n'atabukira nnyo Nakiwala n'amugaana Nakiwala genda ensonga okwasaganya za kereziya ezo nsonga z'omuzikiti zeesonyiwe kale n'awonoza ensonga etuuse ku ki ensonga bakituusiza ku final kale kano wiiki ejja tulabe enganyuma nasooka nga bikwasaganya mujjukira amaka gano gabadde mu otalo lubadde lubaddenga wakati wa Amina Bujirita ne ku lusumu era ennaku ezo Nakiwala yakwata ku lusumu n'amuteeka mu nnyumba n'omwana newakubadde yabeesingira kawaire aga nti omwana omuntu ennaku talina kubonaabona enabeera mwaga maka kati ku lusumu bagamugobyemu kati ono omukulu agambye tigana amaka g'abaana abasatu kitegeeza abaana baddembo gabeeramu nga si bakyala nze wasomano.